kumuimbi wakulimba romuimbi wakumu career ye oluimba mpeke oluaziza bafana agata kompozi ne palaso tujja kuba tulogera ku masawo awega bate mbade nsaba musoke mpe max za oluimba lwa gravity olufunda bobudde wali na de gravity tetwa ne musajjo oyo lwaki ta evolving ku craft way na kuza ku kintu nachitwala ku level eddako ye gravity Sajja mwagala nyoyo mwagala na ye career ye te movinga you know ali kuchindu chechimu aina audience jatunudi de mutavwa abwage yani bamukoppa bwe bamukoppa ne bamwoza amwenyo kiba kitegeza nti yandi bade yenga achuka omuntu yachukola yali Eri wamala yatandikira mu kadongo kamu bavamu kadibu amanya nti bamukopye nachusa script nadda mu calypso rock and roll calypso nadda mu calypso nadda na kuba styles ngane mpandika nechuka because wana bawa malo kaka sa ya kadongo kamu gaye chocho abantu banyizo kupanga tabachimanyi ne ya kadongo kamu bwe bamukoppa nachusa okay kakati bate briefly engeri oluimba lwampeke runo jeru tawedeyo ndiye atudeyo kumulamu wangu wa Februari wando inenge jotugamba nti stantize stars bituze tumanya ezize zibakolera ya Michael Jackson na for example Michael Jackson nyo mpabo abakola abo bombadi wana mu Uganda tuina stunts habana bano bakola balina stunts nyinje bapulinga stunts bakola stunts ezo kubanga bachimanya yatandikiriza yali Bebe Cool Bebe Cool Bobby Wine Chameleon okay bali abantu aba abatandikiriza okulwana twali tumanyi byaddala nje olumu nkusoka tebyali byaddala byagenda nebifuuka ebyeddala oluvannyuma nnyo ekintu kyayitawo nebyekubira ddala ebikonde muvaamu busobola okuvaamu obuzibu obubadi busobola okuvaamu batu pakshakulu tebaafa ne Notorious B.I.G. tebaafa ate kati kiri very dangerous in that bafaani bebatandika tokola ki kati bafaani batandika okulwana okay so when we come back to abantu wano bafaani naku zinabana batrending nga bebasinga okumanya come to Nina Rose Daddy Andre Saweno do you think zino stunt if they are stunts buba bubadi bulina kyebubongerako Bulina chebubongera konti abantu batandika wabulide kano wabulide yokano wabulide gundi no yagize gundi no yajemo ruto ale oli ayagadde gundi ale gundi yagagadde gune but kachino kanchi bagambe obwo buba bunafu mukola stand simply because music wa mmufu mwagala music atambulire ku bubadi bwa mmwe but you don't need to do that tweta gakukola bubadi okufulumya oluimbo olulunjo bo oluimbo kwa oluimbo kwata tweta gakubadi weta gakubango lina luimba lulunje example yemu kwa wali wakaimba akabadde wanunga ka trendinga ngo no muimbi tali mono sukari sukari akazuchu okay sukari buli omwe we sukari sukari yakola bubadi yajano myugada ne yambula yakati wachi mwe so Nina Rose Daddy Andre aha abo bebata andiko bubadi abo abobola babo na yiba byabavira muchi kwaukana but eventually badamu badamu ne bakwatagana bebata andika ninga byachiyaye gangster manga for that's not what we are Uganda tetuli echo bino byo nabe natukopera bikoperere okay ezo kwe kubabi chibiche ategundi wagize bwe nagenda okulya spice tea na ntategwe nsi henry gwe nze munange nze kangende mbya tule nkwagala era nkwagala nnyo binyonyo byebyo owulidde nebe choka babiteeka kugunda nene senry ainake ya portion agaa lero ngenda kwetta nena it is a line muimba lwe okay program echali yakasengeja naye umanyo kufaya okubackfire yano yakudikan backfire kati uyo owulidde nebakola obwabwe tubamanyi bayagala na bulungi nyo tubanyi bagala mu family tubanyi bagala bete ninga batandika full map at the end of the day chikukosa okay chitia bwe chukukoseza we wano nti abantu batandika kulabira mu bubadi bugwa mwensa nze muli nande badde ndowooza bwenti nti bwabo omuyimbi yimba
oluyimba lulungi teweetaga na bubadi. You don't need to. Mabate waliyo waliyo cases omuyimbi waimba na imba na imba. Nate nyimba niziba nungi nyunga leo muyimbi ya imba nitwala bako litobosi. Na yolo kubali meledu kuongele chirungo mu eda mu bubadi o kweko soro soro abande bali meledu motegira. Yolizo nilwa chitumanyika million Bobby Wine Bebe Cool. So mboko sanga na kuyimbe nyunga tutade mu bubadi chine ngiri jichi kuzamu wansi novela o stunting. Techeri na techeri na cha kukudlamu kujako okusiru waro usiru waro kujako okusiru waro okay awo wenjini katugende mukaimba kafe akadako akamwana mwala oni ya vudeo abasinga baro uzeza ya vudeo na ateka post kumukutugwe nga oni nga bashiba holi kiso baba fani bashiba ya gambate ya lumbye Shiba wabula ya lumbye bafani bashibo kubera nga bamuvuma bulidiru jafuna bulidiru jafuna nebintu byakola nga kigambibwa okuba nti Shiba kulevu ye yandi badde abikola ebyokubera nga agenda nakiringako ne Diamond Platinums naga nakola kolaboze Tanzania nakola ne Bamboso tulya ne Diamond jani ya Zuchu eja sokati ebiseera ebisinga bafani bavudde nga tebakikiririzaamu era abamubaga mambuti mwerie ya Shiba inengeri jederi netula negamba kati musi sindike bivumo ebyo biri mu mbu na eyo muyimbi yakikakasizza n'agamba nti banange mulekera okumvuma ono simala wabula pamuyita Spice Diana tugenda kuwa kayimba kakapya akamboso naye ke bayita yes however bwe tukomawo twagala tulowooze nti tugambe nti olowooza Spice kyabadde wise okubeera nga ddamu Shiba Magazi juto, mapenzi ya gawanyiki, nimepata pumziko.